So muganda nga wagamba ntata kulaba yayogera omuntu atalaba mwami Eric Sakwa era ndowooza essaawa ya kakati yayinza okubaako kyayogera. Mbaniriza mwena mwena abalinaffe ku ssaawa ng'eno, mbagamba nti mwebale kuba naffe, mwebale kutambula naffe, muli ludda wa mukola ki, yonna gye muli yonna gye musinzidde, mbagamba kimu nti mutuule mukkalire munywere. Nze nno twakatandika, oba nyinza okugamba nti katandika butandisi, naye nga amawulire go mangi nnyo. Olunaku lw'eggulo nakoze emboozi yaba RDC oba bayite Resident District Commissioners abawererako ddala 30 nga balajjana nti embeera ebasusseeko era nti essaawa eno n'ekyokulya tebalina, ate nga mu bantu batyayo oboolyawo lwa bintu bye baakola, oboolyawo lyanye lye baakozesanga, ssaako oba baswala okuba nga kati tebajjaamu mu society. Ku bano 30 be nayogeddeko kwe kuli n'omwami Eric Sakwa. Abantu b'ejjinja, wenjogera ku linnya Eric Sakwa, abamu nno kiyinza okuba kirooto kya ntiisa. Weewaawo abamu bamwogerako ebirungi, kati simanyi ekituufu kye kiriwa, naye nga ye omukulu ono mwami Eric Sakwa omwaka gwa 2020 yakola erinnya era n'essaawa ya kakati erikyali mu minds z'abantu ku mawulire ag'enjawulo, ssaako n'abo oba abaalozaako obukambwe bwe. Naye ng'essaawa eno wenjogerera ye muntu essaawa eno akaaba amaziga. Eric Sakwa agamba embeera yamusukkako, tayina kyakulya, tayina mulimu, essente oba ze yali akozeewo nti zaagendanga mu misango ng'alina okubanga asasula ba lawyers. Essaawa eno agamba n'ekyokulya tayina, ate nga mu butuufu nti atya n'okugenda mu bantu. Amujjukira omwaka gwa 2020 twali mu lockdown eggwanga lyonna, omwami Eric Sakwa nga RDC w'ejjinja era nno yakola nnyo amawulire mu kwenfosinga kafyu. Mujjukira obudde obwo era nti mu budde obwo one day yali ku operation eyo y'okubanga enforcinga kafyu nti waliwo omutuuze gwe yalagira, yali alina edduuka lye, mbu n'alagira abasirikale be ne bamukuba emizibu nga wamanya ebintu by'edduuka. Yali agezaako okuggalawo oba yakyerere, kale yaluwaawo omukko nga omanyi ng'oba nkyayinamuko bakasitoma. Essaawa ne zituukeemu ez'okuggalawo, ndowooza nga dleyinzeemu kate omanyi ebintu eby'edduuka lya kamukamu oba olina by'otadde wabweru, koze ekyo, olina okuyingiza, twala tugende. Kati aba ali mu ebyo speed ayingiza ebintu, mbono mukulu Eric Sakwa yalagira abasirikale be ne bakuba omwami oyo. Era omusango ogwo ndowooza gwe gwasinga okuba nga gukola amawulire. Mu kumukuba omwami yalinga atakoseddwa nnyo, naye ate yamukuba baamukuba ku mutwe era omusaayi ne gujja. Munnange wayitawo mbale omwami oyo n'afa. Era gwe musango omukulu Eric Sakwa ne bamukwata. Nawe nimba n'omusango ogwo, nawe nimba n'omusango ogwo. Yali akyali awo, ate waliwo nti abaaleetayo nabo emisango emirala ye gye yagamba nti gyali gyekuusiza ku baland grabbers nti be bamufuleminga era nti be bamu ku bantu abaali batamwagala ejjinja, nti kubanga yali akoze omulimu gw'amaanyi ogw'okubanga akola ki, amalawo abantu ng'abo. Era twalabako banajjinja nga omukulu Eric Sakwa bamuwadde bail. Twalabako banajjinja abamu nga baselebratinga nga bagamba nti abantu bano nti mulimu abamukuba ekikono, nti lwakuba nti akoze bulungi emirimu gye, nti abayambyeko nnyo kinene, nti naye waliwo abanene abatamwagala
lwakuba yali alwanyisizza nnyo ebintu ng'ebyo buli bw'enguzi, you know, abo ba land grabbers, so tetumanye kituufu kye kiriwa. Mu mwaka gwennyini 2020 twalaba nti ebyo byonna nga biwedde, basokka ne bamuinterdicting, ne bamugamba nedda, tuula wansi tusooke tukunoonyerezeeko. Atufunye complaints nyingi, tosobola kubeera mu office. Olwo nno bamaze okuba nti bagamba nti emisango bagimuggyeeko, bagiwangudde. Munnange nga yakava bw'ati bakamala kumuinterdictinga, ne bamugamba yanjula obukadde 5 mu 5 obwaweebwa ba RDC bonna mu budget bakulakulanye ebitundu. N'abagamba nti nze obukadde 5 mu 5 bwe munsaba nabukozesa dda, kuliko akakadde kamu kokka ku account. Nti nali nakozesa obukadde 5 mu 4 nti kati nyinako akakadde kamu ku account. Nebamugamba tuula wansi, kola accountability, twetaaga ogiraba. Jjukira ebyo byonna byonna bibaawo, ayina ebintu ebimuyojja, bino bino wali mu makooti tavaayo, okitegeera. Kakati mu periodi eyo byonna nga biwedde, entebe y'ejjinja agenda oyingira ofiisi, bamugamba toyingira. Bagamba twafunye ekiwandiiko ekigamba nti tetukukkiriza kubanga okola ki, odda mu ofiisi. Bintu byali biwanvu, bintu byali biwanvu. Akomyewo mu ofiisi, bamugamba nti ofiisi togiyingira. Batwafunye ekiwandiiko ekitugamba tolina kubanga oyingira ofiisi eno. Munnange tuba tukyali awo biriyawo ebityo, tugenda okuwulira nti abadde RDC ow'ejjinja kati bamwapointinze ye RDC w'ekaliro. Amawulire gonna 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 ne garaninga story eyo, Sekwa Sekwa Eric Sekwa. Munnange agamba nti nga omanyi nabiteeka mengato, agenda akima appointment letter, agenda kutuukayo ne bamugamba aga mawulire gaali feeke, oba yali fuulizidde, tetumanyi kiki, naye nedda tebakuappointingangako. Musajja watagamba embeera yamutabukako, obulamu obukaayi, kati talina kyalina, abadde asaba compensation nti wakiri bamuweeyo package agenda atandika obulamu, kubanga mu butuufu obulamu bwe ebusente bwonna bwonna bwamuggwako mbu ng'alimu asasula ba looyazi ku misango egyali gyamuteekebwako. Weewaawo abantu abamu ejjinja bagamba nti omwami ono nti mu butuufu mwalimu okumukuba ekikono, nti mwalimu abanene, mwalimu abanene, ate abanene bano mbu nga be bakulemberamu abazzi b'emisango ejjinja. Mbu katikati omukulu ono Sekwa ye yali alwanyisa abamenyi b'amateeka, era mbu ng'agezezaako bamalawo. Kati bano bana abanene abasapootinga abo mbu be baakola ekinene nnyo okubanga bamulwanyisa, nga kubanga balwana alimu okubanga adda mu ofiisi. So munnange bebintu bebityo, era yatuuka n'akaaba fopule n'agamba nti lwaki omuntu akola ebirungi ate gwe balwanyisa, nti lwaki omuntu agezaako kubanga akola ebyo ebisaanidde okubanga bikolebwa ate gwe wakuba ebikokola, nti lwaki omuntu abeera akola ebyo ebiri ku mulamwa ate gwe bagezaako kubanga bajjawo mu ofiisi. So bagamba nti waliwo fopule ye be yali alemesa nga bamenyi b'amateeka, nti ate be baakola kinene nnyo okubanga bamulwanyisa affe mu ofiisi ejjinja, naye ng'abaalozaako obukambwe bwe. Munnange mwe mulimu ne Pasita Mugerwa oyo nga koordineeta wa Nopo esayidi z'ejjinja eyo, ye yakubwa emizibu. Munnange nze naawe tuba tukomawo, gwe sigala naffe, ebingi nnyo biri mu maaso eyo bijja, tosegukwa yadde n'aka